aga bwamala anti nagweri na mugamba na wujja songa munda ja fulumye teri bakuse ngakamumba kakubisa akambi kenga na lugalo nebwe kakuba muwere tafuna mabwa omukazi wo makaya tandiko gabe mputa akabula akatane mbwa jitajiwe babakozi bo munju gambe twalumanke jira babosi na nyine mungu ali amukene nali fuluma nyumba anti omuchala nasala kongobu wera bujeka yanja debilio tyo omukazi yangamba nine na kanto kansiwa yingira mundu ontakule kambozo tulu wena chira bechigodo na maluso nenga yo anti ne mando ne linye yange mutwe salina kulunza munga lugowa esimbye ntenda kanjula bilinga chibo chendimu asomulula chiwalenzo okusobola enswera anti nga jinyika kiri baba buweuge weyatuuka mu kikopo nti omukazi yenyola bwamalambu nasiyalinga muzuta nindyoka mukuba fimbo ne mutu janga masiranga mutese mukakodi akaluma abatu namugamba nakutamanga omutu anogadodo ne mutakuza omutu bogwa wali ekatwe gwamusiwange ntunuka nayagala okuddukawo ne mugerera olugere enywera erima ti omukazi nakekemufaanana enkoko ebiika ngatola omutise guli ogukira ekinu tina musi koluko baana serebera omubiri nga mutunze ku muzita afaananyi engege tina mukubatanga ne muwogola okukulu nti omukazi n'ayavula afaananyi abatu sesani yegunda nti omukazi n'akolima ng'olwakaine enyendusu z'afaananyi ekibe ti omukazi n'abeberanga embuzi emirwa timba nti akasajja kamalawo abange mu nju ne ku ngeri ejye kantakulesaana baali abeetunda ku nsi mwogola omuvule ne bula okufa namutakuza olujjo ne munuubule kundi nti omukazi n'asesema emmere gye yalya nti we yalaba ntabusi bambi kwe kuleekana nti azaalawo ekinzitira ewaffe Masaka yasigali yaddeeri kukudalira namuli nti gwe wagabye ebyakyataweza ntamu wano juzi wangamba tuliga bamba za bbawo kaba kukutula akawago wanyima empuku mu kifo ky'okumpi tonsasule nti obusente bwe mmanja olyeyo mukusiyiriza ssanyu lyolimu we nafuna yampagira ne mmala okusinziira ne ndoka musimba kuligenda bakulye nti omukazi n'atuula ne musikamu ekyangwe nga ndaba mukuusa ennyo atuuse mu kufa ne muteeka mu kanwa.